abali ku NBS TV mwebale nyo mwebalire ddala mwina mikonja fe abagenze maso nokulaba lunchtime sports update nate kukadde kano kenyini nange Alan Siwanya no msaji wa wino ngawulicho ngamba tusake byemizanyo byomugwanga Uganda atera mpuzi ne wali ewero egwanga mwebale nyo mwebalire ddala mwina mikono jange abasobote okwera ku program yeno abali mukulye kyemisana yonaje musinzira ku university Makerere mwebale nyo mwebalire ddala mikono jange mwina mpise mukao katini na inga abantu panda ganti butufu programu eno bajibera ko atinange ngajiwereza munange nabanja galira dala mugamba chimwe na mikono jange kale no ankutegeza ntino nga butugena maso ne enteka teka za fe za okutambuza owakabi ku NBS TV tugamba ntino genda mu message yo uandike chigambo wakabi teka wakabanga teka oye na goloza nti butufu bela ku NBS TV ye butufu yomu kwabo abasingo kubezako oba bosingo kwagala ku NBS TV nga ndala bakuweleza ku mpeo osinike message yo kunambi ya mnana noti noti mwenda nga tukubuza ne kibuzo nti program yo ya at in music ani ajikuweleza ku NBS TV nga bulijjo pozi njagala okutegeeza nti no enkya tuli wali kama okya kusaawa zigenda kupera mnano gw'emisana bwe tugenda okubeera awo kale nno manyi nti nno n'abayimbi bangi abana babatuwerekeddeko tujja kubeera ng'ensonga zino tuzitambuliza ddala bulungi nnyo ddala onakolalero lije gwanga Uganda nate egenda kweranga edamu nate kutokutojera eranga empire giyo miyitirivu bunje lije eno eyegwanga eya Uganda emanyiddwa nga FUFA Super League nate egenda kweranga ezanyibwa wakati mu mbeera eyenjalo kubanga jukira nti no timu ya feye gwanga yatandise okweranga eteketekebwa okusobola okutunka obulungi mpake za sekafa ate na mpozi gino gye mpiro lwalire gisembayo lije eryoke umulemu ate ekomewo ngenda kuzo mwezi 14 desemba ng'empaka eza sekafa zimaze okome kerezwa kubanga ngabo manyinti ebimu kubisawe bigenda kuweranga bikozesebwa clubs teams zino ezamawanga okutendekebwako atera mpozi n'okuzanya mpira ejenjawulo mu bisawe nadala ekisawe kyenambole ekigenda okukola ennyo atera mpozi n'abasambi bangi kwegamba n'enteekateeka yonna erabikanga ejja kubeera ku saidi eyo naye nno wakati mwecho olwaleero Police FC egenda kutunka ne ttiimu ya KCCFC KCCFC bwe wangula mpira gunebelinya ku nteko yemeza ya lije gwanga Uganda ate no police bwe guwangula naye besobodde okuberange ebukabuka koko bami ku bifo esobola okuberange egenda muko wali katini waguru wabo abasalwako ekintu kyeno zanti no mukuru timbe agenda maso nokutendeka timu ya police asobola bulungi nnyo okuberanga akikola wanga police ina muko kubavubuka abolera ko dala in fact na uli de ne mulyanga kanu ku timu eno yakomyo nga agezaako okubeera nga abasambira naye nga ageze nnyo ekigenze wala naye nga manyi nti fitness omutennesi ttimba ajja kubeera nga agimukozesa bulungi asobole okubeera nga ajja mu ttiimu abalala nga Sulaiman Lwanga nabo bakomyewo ku ttiimu kubanga juzi yali munnamuko katini ku buvune naddala ku mupiira gwe basembye abapoliisi okutunka eri ebuyikwe kale nno ekyo kye kimu ku bintu ebyenjawulo poliisi jjukira nti gyevuddekawo katini nga bw'olengera mukulu ttimba awo agenda maaso n'okutendeka abamu ku bavubuka ttimbe yakwata abavubuka n'asobola okubayolayola ku byalo ebyenjawulo nja olukubanga jukira nti polisi yalangirira lwatu netegezanga nate buli muntu yena ina ayagala okusamba omupiira bwalina okugenda ku polisi era bwatu natandika okubeera nga alondamuko ku bavubuka abayinza okuba nti mutuufu basobola okubeera nga bamusikiriza olw'omutindo gwabwe kale nno abavubuka abo bennyininnyini ttimbe agezezaako okubeera nga abakwatako era ensonga lwaki olaba nti kati ku mupiira guno gwe bagenda okubeera nga batunka ne ttiimu ya Kampala Capital City Authority FC balina okubeera nga bakyusaamuko ebintu bingi omuli n'omutindo gwa ttiimu eno naye nga tukimanyi bulungi nnyo nti ettiimu eno liigi y'omwaka guno ebaddemu ebbugu mulingi era lyensuubira nti likyalimu abamu ku basambi abaze bayitayita mu poliisi ba Geoffrey Maasa abavubuka ba Martin Muwanga abavubuka abawererako ddala ba Simeon Masaba abavubuka abawererako ddala ba Yusuf Kinene abo bonna babadde basambi balungi kati nimanyi nti ttimba era basobola okubeera ng'aleeta abavubuka era abalungi ne basobola okusitula omutindo gwabwe ttiimu yaabwe nesobola okubeera ng'etambula bulungi kubanga ekyo kye yakola kyali kirungi nnyo omunafe wa police of sea police esambye empiira egiwererako ddala mulije gwanga naye nga mbutuufu ebintu tekoze bulungi nnyo kusobola kusikiriza nate nga bw'olaba omutindo gw'ama clubs amalala okuli ttiimu ya KCCFC okuli ttiimu ya Entebbe FC okuli ttiimu ya Banafe Sports Club Victoria University etenda kubwayo mupiira wadde Uganda Revenue Authority Compose ne teams endala kale no manyi nti ekinakyo tulina okubeera nga tuddamu nate okubeera nga tukyetegerezaamuko tulabe engeri ttiimu zino gye ziyinza okubeera nga natera mpozi nazo zifumbavumba mu ttiimu ya KCCFC nayo erwana kubanga omupiira gwe basembayo okutunka ne police bagwa draw MM era kaakati tukimanyi bulungi nnyo nti kati ku mulundi guno balina okubaako bingi bye bayinza okubeera nga bakyusa wakati mu nteekateeka ey'omuzannyo gw'omupiira wano mu liigi y'eggwanga natera mpozi ey'eggwanga lyaffe
ya Uganda. Nyenge mpira milala mingi ogwa police ne kesi siguli Lugogo mugende mulabo mpira guno gwa siling 13 zokka eri abantu mwena abanalaba ku mpira guno atenga timu ya Simba Sports Club yobwetyo ya kutunka ne timu ya Water Ebombo atenga Masaka LOC egena kubala ngetunka ne timu ya Masaka kusaidi eri e Masaka gomnange agena maso na tera mpozi no kulaba one program eno ya lunchtime sports update. Timu za mwanga agenja ulo zitandise okubera nga zituuka mu ggwanga Uganda naye nga jjukira nti Somalia yensi eyasooka okutuuka wano nga yeteekerateekera empaka eza Sekafa. Somalia nno enamuko ku nkyukakyuka mu kakiiko kaayo ak'ebyekikugu era omutendesi abadde atendeka ttiimu ya Sports Club Victoria University Sam Simbwa wakolesa akaseera kano okwekolera kasente nga bw'agenda maaso n'okutendeka ttiimu ya Somalia okusinziira ku nteekateeka ekolebwa banaffe ab'ekitongole oba embassy ey'eggwanga eya Somalia. Kyo Sam Simbwa wakutendeka abavubuka bano eranga ebanga lyagenda okumalanga batendeka wakusasula ensimbi obukadde 7.5 obwensimbi zeggwanga Uganda wakati mukaweefube n'okusuubiza okw'amaanyi okuyamba ttiimu ya Somalia okusobola okwetikka ekikopo kino ekya Sekafa ku mulundi ogusookete ddala. Wabula Sam Simbwa bw'abadde ayogerako n'abamuwulire ate mu kibuga Kampala ategeezezza nti omulimu gw'okutendeka ttiimu ya Somalia muzibu nnyo era akakasa nti nno gujja kubaako n'embeera ey'obuzibu kubanga abavubuka aba Somalia bangi babali tebasamba mpira gwa maklabu eriyo waabo olw'entalo ate era mpoza abamu ku bo basobodde okufuna runo mu Uganda era nabo tebasamba bulungi mu liigi ya wano kale nno akakasiza ddala nti mutuufu gugenda kubeera muzibu nnyo nnyo naye ng'agambye nti ajja kubeera ng'agezaako nnyo okulaba ng'akuuma omutindo gwa ttiimu y'eggwanga lya Somalia ate era mpozi agiyambe okusobola okusukkako ku webadde eyita oboolyawo agitwale esobole n'okubeera nga yeetikka ekikopo kati wano Bana Uganda ubagenda okulabira obukodyo bwa Sam Simbwa kumanga ebanga lyonna tubuze tugamba nti Sam Simbwa ono yali badde abeera kochi wa ttiimu yaffe y'eggwanga gwe tubanga tulonda mbawo wano bawaka naye kaakati kagenze ku ttiimu ya Somalia etalina nakyeyina tomanya ayinza okubawo omupiira abantu najja abakubira omupiira okukakana nga Somalia etandise okutufuukira ettabu etugenze paka ku semifinal bwoli awo ne ku final kakati awo Bobby Williamson ajja kubanga naye atubuulira kubanga ye kati buli kimu akirina oboolyawo ku ttiimu eyaki ey'eggwanga naye ng'empaka eza Sekafa zigenda kubeera nga zitandika ku weekend eno wali mu kisaawe e Nambole Uganda bw'enaaba etunka ne ttiimu ya Kenya era nga ntegeddeko nti waliwo abantu batandise okubeera nga bagula tickets ze tugenda okutandika okugabunako lw'enkya mukulu Lukwago wa Kira Young yaguze tickets eziwera ddala ku mpiki 10 ze nina okubeera nga ngabira natera mpoza abakyala bagende balabe empiira naye nga ekyokyo mujja kusooka nga kuddamu bibuuzo ebikwata ku ttiimu ya Kira Young kati kozesa olwaleero paka n'enkya ngo wetegereza buli ekikwata ku ttiimu eya Kira Young osobole okubeera ng'oddamu bulungi natera mpozi ebibuuzo ebyo wamanga. Onakula lero empaka z'ekikopo kya club empangu zikulukala bulaya zigenda kubeera nga zizannyibwa naye nga sinagenda eyo njagala okutegeeza nti David Beckham emunyenyi y'omupiira wali mu ggwanga lya Bungereza era ng'omusajja ono abadde asa mu mpiira gwe wali ku saidi y'eggwanga lya America kale nno onakula lero avuddemu mwasi bw'ategeeza nti nno ku ttiimu eya Los Angeles Galaxy alabika nga alekeddawo okubeera ng'agisambira natera mpoze omupiira. David Beckham agambye nti bw'otunuulira ebbanga lyemmaze nga nsambira ttiimu ya Los Angeles Galaxy manyi nti essanyu n'omukwano gubadde muyitirivu okuvubutuka mu baagizi ba ttiimu eyo naye nkakasa nti bwe tuba nga tutunuulidde ebintu bino byonna nga ebigenda maaso n'okubeera nga bitambula yesaawa nange ndeke omupiira guno nsobole okubeera nga nkwate kubo okugenda ku sayiti endala. David Beckham wanyukidde nate nga y'omu ku bavubuka abasinga okubeera nga basamba omupiira ebbanga eddene era nga akumye omutindo gwe okuva yasambira club ya Manchester United paka ku Real Madrid ate wamu ne ttiimu ya Galatasaray ya ttiimu ya Los Angeles Galaxy wali mu ggwanga erya America. Bulabe ebyafaayo bya David Beckham wano nno wagambira nti ayagala kunyuka mupiira gwa club naddala ng'anyukira mu ttiimu ya Los Angeles Galaxy gukulaga omusambi omukwabo ababadde n'empisa ate omusambi omukwabo ababadde n'omukisa ogw'okufuna akasente ate era jjukira nti nno ye musambi asinga obugagga mu nsi yonna olw'ekuba nti nno akuŋŋaanya sente mpirivu obungi mu eyo ttiimu ya Los Angeles Galaxy kugatta obulango ate era azikozedde ebbanga ddene n'aziterekako kale nno David Beckham bw'abeera ng'anyukidde awo kijja kuba kirungi eri obulamu bwe kompozi n'abafamire ye naye ng'ategeeza nti waakusigalayo mu ggwanga lya America nga bw'agezaako okubeera ng'atambuza emirimu gye kompozi ne famire ye okugirabirira obulungi mpola mpola naye nga tumanyi bulungi nti David Beckham ne ku ttiimu y'eggwanga erya Bungereza gyevudde kawo katini yanyuka omupiira oluvannyuma lw'okuba nti teyayitibwa ku ttiimu y'eggwanga ery'eggwanga lya Bungereza yagenda juuzi mu mpaka z'ekikopo ky'olukalala ya 12 mu 12 ate era ya Olympics.
Ngamvudekeyo njagala kutegeeza nti abasambi bangi batandise okwesunga abasambi bannaabwe naddala mu mpaka zino ez'ekikopo ekya club empanguzi ku lukalala kubanga olwaleero ttiimu ya Juventus egenda kukweranga ekyaza club ya Chelsea mu mpaka ez'ekikopo kya club empanguzi ku lukalala olwa Bulaya. Club ya Chelsea ttiimu y'amaanyi ate nga ne Juventus nayo ttiimu y'amaanyi naye nga nno ttiimu ya Juventus bwe betunka ne ttiimu ya Chelsea walina okubaawo obugomerwa nsonga Chelsea bwe bagikuba omupiira onako olwaleero kitegeeza nti ekibinja eyinza okukisigala mbulungi kubanga Juventus bwebanga yemukubye yebeerongoseza emikisa gyayo gy'okwerang' eyitamu mu kibinja okusobola okugenda mu mpaka ez'okuluzanya olutako. Jjukira nti ekibinja kino mwe mulino kya Iran mwe muli Shakhtar Donetsk ekyayimiridde obulungi mu mpaka zino ate kogatta ne Juventus wamu ne ttiimu ya Chelsea. Kale nno nga Chelsea bwe bagikuba omupiira olwaleero ate ttiimu ya Shakhtar Donetsk n'ekuba no Iran Shakhtar ejja kuba eyisemu ate nga ttiimu ya Juventus yeetaaga bwetaazi kabonero ku mupiira gwe basembayo nga batuuka ne Shakhtar Donetsk esobole okugenda ku luzannya nate oluddako kye tusuubira nti ekisobola bulungi okubeera ng'ekikola Juventus. Kale nno Matteo Rubato alina okubeera ng'akola ekisoboka kyonna okulaba ng'akyusa omutindo gwa ttiimu eno ya Chelsea. Chelsea esobole okubeera ng'esamba omupiira omulungi kubanga ekimu ku bizibu bya Chelsea nti enkwatagana wakati wano baina abasambi abalungi na ye abasambi bano balemeddwa okubeera nga bakwatagana bulungi naddala ng'ekitole. Teamwork kyekikulu nnyo mu ttiimu ya Chelsea. Turi Essien Drogba Lampard teri babadde balina ekintu kye bazimba mu ttiimu ya Chelsea nga Chelsea yo kennyini esobola okwekubiriza nedda engulu naye kakati Chelsea kasabatandika giteebateebamu etandika okuba nti egweri n'etandika okubeera nga eyaziirana omutindo gwayo ne gugigwako kukakana tugenda okutunulira nga tulaba nga bagikuba omupiira ekintu kye ndowooza nti si kirungi. Kakati nga bagenda okutunka ne ttiimu ya Juventus. Juventus ekimu ku bisinga okugibeeza ettiimu enzibu nti eyina abateebi bano ba Nicolas Bentina ba Paulo Pogba bavubuka bato ate nga bazibu nnyo kamala ate nga badde mu Premier League ya Bungereza. Kale n'ekyo kibanyiza okutandikira okutandika okuwa obuzibu ennyo club ya Chelsea naddala wakati mu kaefe w'okulaba nga Chelsea enoonya okulaba nti eyitamu okwesoga oluzannya olutako. Naye nga mmanyi bulungi nnyo nti Roberto Di Matteo n'abasajja be baagala okulaba nti nno benywereza nate ku ntiko y'ekibinja kino singa babeera bakubye ttiimu ya Juventus mu grupu E kubanga fenafena tukimanyi nti Chelsea bwe beewangudde omupiira ogwo kitegeeza nti nno eba yenkana bulungi nnyo ne ttiimu ya Shakhtar Donetsk obonero. Naye olw'okuba ekibinja kyabwe kirina kompetishoni y'amaanyi kakati buli mupiira gwe bakubba omuntu ku gin'ebiri egisembayo gwomuviirako n'obutayita mu kibinja. Juventus Stadium yewali omupiira guno e Torino Refri Cesar Kacilki yagenda okulamula omupiira guno naye nga ttiimu ya Juventus erese Gianluigi Buffon mu gol Mubiri, Andrea Bazagli, Bonucci ne Chiellini. Jukira abayitale bano bagunjawo ate system endala etannajja mu Uganda nammwe gye mutannategeera nnyo ngeri gy'etambula mu eyaba defender basatu abawutanyi abawerera kumpi bataano ate era kugatta n'abateebi babiri. Lwaki bakikola bwe batyo nti olw'okuba Chelsea erina midfield enzigumivu obulungi kakati oba olina okuba ng'oyongeramuko omuntu mu makati ate n'otakendeeza ku bateebi bo osobole okubeera ng'oteeba ate nga amakati go nago malungi okukamala nga tegayitibwa bitibwamu. Y'ensonga lwaki olaba nti basambisa oluusi bataano defense nebateekamu basatu kubanga wabaawo omuntu omu asobole okugatta wakati w'amakati ne defense ye Stephen Chesteina omuvubuka w'enzaalo ya Switzerland ate kuliko Makisio Piro, Vidal ne Insla Mauricio bebali makati ga Juventus songa ateko Aguilera n'omvuka gwe bayita Jovinko bajja kulembera olugobo olutebi. Juventus yakola done ttiimu ya Fiorentina ya Lazio 0-0 ku weekend ate nga yafuna mukone ku buvune obw'abasambi abamu nga Marko Vucinic ate era mpozi kogatta ne Paolo Di Segli bonna balwadde naye nga Andrea Pirlo akomyewo bulungi nnyo okulaba ng'akyusa omutindo kitegeeza Paul Pogba agenda kuddayo katebe gy'aba afubutuka okujja okutebera ttiimu ey'abanafu abaki aba Juventus ate nga jjukira bulungi nti Nicolas Bentina naye bw'atyo ajja kuddayo ko katebe kubanga Jovinko ono alabika nga wakuwebwa ennamba ku ttiimu eno y'olunaku olwaleero. Chelsea lese Peter Cech mu gol goalkeeper atanalaga bulungi mutindo season yeno Ivanovic Mubiri Ashley Cole musatu Gareth Cahill ne David Luiz mu center back abavuka wano partnership ya bombe kubuliddwa akaani akulembera mu kulagira ekisenge n'okukitunuliza wa gye kino okubeera Mikel Obi Ramirez Santos Dunis Mento Mata Juan Oscar ko ne Eden Hazard bebo kugoberera Fernando Torres mu kunoonya e goal naye nga jjukira nti omupiira
ogokuberanga ogwasembe wakati wa Chelsea ne timu ya Juventus gwagwa maliligoza ali 2-2 jukranti Juventus yasoko kubera Chelsea yasoko kubera ngeteba Juventus ne bavema biganeje bayunga atera mpozi no gwasemba yo Turin mu 2009 match nga 10 era mu Champions League timu ya Juventus yagwa draw ne timu ya Chelsea goals 2-2 kali no chendo uzanti no mpira guno gogena kubera jimu kweje mipira emizibu zibu Oscar evi Oscar Mboba Santos bubuko bambi agezeza konyo okubera nga akyusa nnyo nadala face ya timu ya Chelsea chendo uzanti no kisobola okubera nga kikolera nyo Chelsea makati yao naye nga nze kulange manyi nti mpira guno jijimu kumpira emizibu enyo nate wakati wa timu ya Chelsea wanga tukimanyi nti Premier League ono tabadde mulungi nnyo Chelsea form ye yako okuvala yafuna ekiyongobero ky'okuwa mu abasajja ba team ya Manchester United kale no manyi nti ompira ugena kubera mpira muzibu nyo eri abasajja ba team ya Chelsea wakati nate onakora lero Juventus 1-0 nge kuba team ya Chelsea oba 0-0 draw nenga okusinga ebitundu ebisinga obunyi ndoza nti Juventus esobola kuba abasajja ba Chelsea gole mu ku 0 oba draw Mwebale kulaba NBS TV, wano kulunch time sports update, atino kusindika message kuziro msambu. Nana bilichi kumiatano msambutano msatu, tumenga suro kwela nga tumiamu. Naba na kuwa masimu jebuja, nate Bayerns. Mu Champions League yo, Manchester United ya kuchari ilaba sanjewa Galatasaray. Manchester United jukilanti ya ita mundo kweso goza nye udako na inga tena kule mbila chibinja. Tuchimayibulu nye Manchester ya funye mko kuchiongo, welaba sanjewa no wichisite, welaba kubio mpira ku weekend. Nyenge chuchaziru wachi. Nti ekimu ku bio kyekyokuba nti no defense ya Manchester United yenu si nnungi ate bwe tunulira abasajja be batute mu gwanga ya Ibanafe aba taki mulimu Phil Jones, Wotton, Butina ne Rafael mu defense Anderson, Carrick, Fletcher mu makati Ashley Young, Welbeck ne Chikalito mu system ya 4-3-3 Kakati chitegeza nti timu eno Ferguson jalese eringe yokubiri ku timu ya Manchester United obolyao kati mwecho nga Manchester egeza ko kulaba nga yetegekera weekend kumanga Manchester kati erabika nga yakitegedde nti signal za zeti ekikopo cha Premier League oyinza okukifiirwa kati lwokuba mu Champions League yaise muda kakati eyagala kutunuliza bano bavubuka singa basobola okujja dwe Galatasaray Manchester ne wangula ku Trafford ogusembayo ne kulembera ekibinja ekyo kyekisinga obukulu Na yenga abasajja bana ba team ya Galatasaray baina abasambi abalundi nga Muserera goalkeeper wa team ye gwangira ya Uruguay baina Emmanuel Buwe mumanyi yava mu Arsenal mu Ivory Coast Balta Nicole Necris yava mu Olympique Lyon Antti Top yava mu Real Madrid Philip Melo yava mu team ya Fiorentina Inan bebali makati ate Brutiru mazine Amrabat abasajja bataki abo baina ekintu kyabo kyabasama ne ku national team Nani mulwadde ne Menja Vidic nabo barwadde Ferguson kati akikakasiza nti Phil Jones yagenda okubera nga asamba ku side eyo wali mu makati g'ekisenge kya team yabanafa abaki yabanafa ba Manchester United nenga tukimanyi nti Manchester United yasembye okutuuka ne Galatasaray wali ko Trafford Manchester yasita nanyo kuangula Galatasaray goal yali mu kuziro ompira ogwali ogwokufa n'okuona so ompira gona ku lalero Manchester United temu yeunyanga baba kubyo mpira e goals 2 kwemu abasajja bana aba team yabanafa ba Galatasaray kubanga Galatasaray gabanya kawowo ate kikacha abasambi bemulese Anderson, Carrick, Fletcher mpozi ya inzo kuteka mko kastiri wakati yao. Defense Jones, Wotton, Butina, okuuziza Bulut, Yilmaz ne Amrabat, Antitrop, ngana yabe gaseka omu wongo. Sisubi lantino Manchester United yesobolo kuba kone nchuka chuka ya manye yao. Ya inzo kwelanga echusa mko na dalange gendo kutunka na basa jaba na batimu ni manjitu bulunchi nge ya banafe. Nabagendo kutunka ne team ya Galatasaray. Manyi nti Galatasaray ija kuba wasajja Manchester United goes bilikwem oba M0 mumpakazi nize chikopo echa club mpanguzi kurukaru urablaya. Ngangenda ko masim njagala kutegeza tinja kutunulia mko katini kugumu kumpire jichia sinzo obuzibu lwalero ogwa Valencia ne team ya Bayern Munich. Sija kutu alako banga tene. Ne manyi nti Valencia team ya amani atene mpozi ne Bayern Munich. Noza mufikisi ayo na kurwalero uvoli yao gugumu kumpira ugulimu kwa katini okugurubia. Walu abasambi abatagenda kusamba mpira guno kusaidi ya Bayern Munich. Siru wakuma tebagade oba Bayern nti baumuza. Neru wakuma nti baino buvune. Botu nilengeli Bayern Munich jebade jesamba. Nti buluwe bade buluwe zesamba. Walu abasambi abajivako lovuvune. Kakati abasambi abamu abajivako ate etani kukukakana no kusa omtindo gwayo. Nga timu ya Bayern.
Bayani yatuka ku final yomwako gwede mumbera area eriwa nti abasambi bayo batuka ku second round oba knockout stage ne batandika okwekiririza munti buli kimba kisobolira ensonga lwaki olaba nti bawanyo teams ezenja obuzibu. Dairoten Bayani nga ojumanyi bagala okulaba nti bava ku draw gye bakola ne team ya Nuremberg 2-2 nateka akati basobola okubeera nga bakyusa ebintu bino okulaba nti bakyusa omupiira. Naye nga ku Mestera Valencia si team nyangwe Spain yao era tukimanyi bulungi nti muzimu ku team Valencia zesinkanye naddala ng'ezo ziriyo Madrid zaani. Valencia jukira nti we yali etandika season ya kuba basajja baliyo Madrid ku Estadio de Mestera era manyi bulungi nti Howard Webb agenda okulamula omupiira guno ajja kwongera okubeera nga akikkaatiriza n'okukitunulira. System ya Valencia gyesamba emu ku system ekyasinze okubeera enziwe ennyo nti esamba system ya 4-2-3-1 atenga ne Bayern Munich ye system yemu gyebuvuddeko emabega gyebadde esamba 4-2-3-1 kakati kisinzira buli omu kikyasobola okukola mu individual basis nti goalkeeper Alves ne Neuer wa Bayern Munich awulaba nti waliwo ka balance ate Pereira ne Alaba Pereira ali mu biri Alaba ali mu left back ya team ya banafe aba Bayern naye nga Pereira ali mu team ya Valencia mu Portugal waliwo Sissoko ali mu left back ya Valencia Adi Rami ne Ricardo Costa mu center back Vieira ne Costa bali makati mukinya ate Figuli Jonas ne Guardado Andreas bakugoberera Roberto Soldado mukunonya goal kakati ate Bayern Manuel Neuer ya goal Philip Lahm mu biri mu satu David Alaba Batsuba ne Oliver Dante bebali mu kisenge eno partnership ya bajizimbye lwakumanti Gustavo ne Schweinsteiger balabika nga tebanakoma okufomu yaabwe gye bali koma kugwede okuyamba okuwa defense cover mu makati. Shakiri Zadan Mula ne Ribare bakugezaako kuyamba ku Claudio Pizarro mu kunoonya goal za team ya banafa ba Bayern Munich. Manyinti ndo kusinzira ku team eyo ja Pinks jasobola okubeera nga aleeta kusajja Bayern Munich nga bagenze Valencia Bayern esobola okujjayo goals 3-0 oba 2-1 ng'ekuba abasajja ba team ya